لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما tumwebaza Allah tabaraka wa taala owekisa atusaasidde ate n'atwongera mukisa guno ogw'okuba nga twogeramu nammwe wano nga tugezaako okuba nti twongera okutegera eddiini ye n'amateeka agatuyamba okuyita mu bulamu oboolyawo nga tusemberedde ekyo Allah tabaraka wa taala kyatwagalamu tugenda maaso n'okusoma kwaffe mu Islamic commercial laws amateeka g'eddiini agafuga business agafuga financial transactions agafuga commerce ne trade olwaleero tugenda kwanjula emu ku topic ezisinga okuba nga nkulu era tujja kugitambuzaako episode emu 2-3 kugamba okwongera okuba ng'etegereka bulungi kye bayita asharikat partnerships fena tukimanyi nti mu business ez'enjawulo tukola partnerships ate nga partnership ekigambo ky'okukolaganira ewamu n'emikago because partner ndoza mu Luganda ye munnamukago okukola emikago egy'enjawulo n'okukola okukwataganira ewamu okuba nga tukola ebirungi kintu kya mu ddiini okutwaliza ewamu Allah tabaraka wa ta'ala yatugamba mu Qur'ani nti wataawanu alal birri wattaqwa mukolaganira ewamu muyambagane mukuba nti mukola ebirungi ku nsi kuno n'okutya Allah tabaraka wa ta'ala era natugamba wala ta'awanu alal ithmi wal udwan temugezaaka nemukolagana nemuyambagana nemutta emikago nemukola emikago pa partnerships nga zigenda kutuusaawo bulabe na mazambi na bwononefu na kulwanyisiganya mpalaniraako tali mu ddiini era abantu bangi tuyina abalina mpalaniraako gundi mukwano gwange gundi amuwala nye gundi agenda kusobya nanka ngende muyambeko tukube tetukolagana bwekityo mu nteekateeka y'obusiraamu kale kiki ekiri mu saidi eri spiritual mu kutya Allah tabaraka wa taala mu saidi eri moro mu mpisa tolwana tutambuza bikyamu naye ate ne mu business obusiraamu bwe tukubiriza okubanga tukolaganira wamu kyova olaba abamanyi bonna beegatta nti okukolaganira ewamu mu business kikkirizibwa al ibaha kikkirizibwa mu ddiini ya Allah tabaraka wa taala olwa hadithi ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi alqudsi Allah tabaraka wa taala bwe yatugamba nti ana thalithu asharikain nze ndi wakusatu waabo bapatna ababiri wemba bapatna basatu Allah wakuna wemba bapatna munana Allah wamwenda ekikulu kya byonna ana thalithu sharikain nze wakusatu mu partnership erimu abantu ababiri maalam yakhun ahaduhuma al-akhar ebbanga erimalanga gye bamala abantu abo babiri nga omu tali mu kulyaza amanya munne tamubitrayi nze tamulidde mu lukwe tamukumpanyiza kati partnership Allah tabaraka wa ta'ala ajibaamu okutwongera amaanyi so okukolaganira wamu abalina kampani okukolaganira ezo partnerships zigowa na musharikati nakuze muzita kampani olusi partnerships tugenda kuziraba byonna nga ebyenjawulo ekikulu kyebena nti abantu bangi bakuŋŋaana ne babako kye bakolera wamu nga byakikola mu ngeri ya business kati Allah atugamba mu hadithi alqudsi ana thalithu sharikain nti omba babiri Allah bawakusatu maalam yakhuna ahaduhuma al-akhar kasita omu kummwe aba nga tali mu kukola kulyaza amanya mulala mukumubba mu bukumpanya Allah abaamu of course kiba kitegeeza nti ebbanga lye Allah tali nammwe bwe muba babiri mujja kusigala muli babiri kasita mubamu mulyaza amaanyi but of course Allah abanga mwali agenda kuba zidda al-kha'in oyo ali mukuba nti abuna abba era akumpanya era afera ng'abuzaabuza munne Allah gwagenda okuba nti akakkanya so partnerships neziba nga zikkirizibwa mu ddiini siina we nasanze bamanyi kwawukana okujjako abamanyi aba dhahiriya abalaba nti al-aslu fi al-uqud at-tahrim nti because partnerships ziba contracts ziba ndagaano kati nga bagamba nti ekikolo mu kulagaana nti ziri haram okulagaana lagaano okwo kwa partnership ne contracts kuli haram
okujja koko Allah tabaraka wa taala kwatukiriza ninga abasinga mbamanyi jumhur ulama basikadde balaba nti al aslu fil uqud al ibaha al hil wal ibaha abantu bakirizwa okola partnership zonna ebbanga yezimalanga tezawo kanyi na mateka gachi ga sharia era tujja kulaba general guidelines ebintu ebyawamu n'okuwabula okwawamu okukwatagana ku buli bwa partner batugenda mu ng'abantu nti tukola business kankoleko ne mukwano gwange mu dduuka tujja kulaba biki ebiyinza okugaidinga generally naye ffe tujjagenda n'ekigambo ky'abamanyi nti partnerships zikkirizibwa kubanga partnerships zivamu uqud al aslu fi sharik fi al uqud al ibaha wa kadhalika al aslu fi sharikat al ibaha nti partnerships ne contracts ne muamalat maliye byo nokto ezamu al aslu fiha al ibaha byo nabikirizibwa mpaka ngatufunye obujulizi obugana enkolagana yemu transaction yemu contract yemu oba partnership yonna kati botuma lo okubantu tumaze okukakasa nokwe establishing aba nokuteeka wembera nti ekitufu kiri nti kituli mu kiri halal then tutaniko okwebuuza ebika bya partnership byebiriwa amanyi baffe batera okwawula partnerships mu ngeri ez'enjawulo naye tugenda kufunayo categorization eyinza okuba nti ejja kutwanguyiza okutambula bona asanga mu kusoma kw'okulala nga bamba categorize nze mu ngeri endala si kibi baba ina kye baconsidering nze ffe tugenda kuconsideringa this kind of categorization gye tugenda okukola mu zino videos abamu bayawula partnerships ne ziba mu ngeri za mirundi ebiri okukwatagana kwetukwatagana mu business kugana kwa mirundi ebiri kati emirundi ebiri nagyo gimanyi giveemu ki emirundi emirala ekisookera ddala bagamba tuyina sharikat al mulk oba al milk ne sharikat al aqd sharikat al milk ye partnership mu bwannannyini ng'ekitugasse mu bwanna nga tugasse oba tukuwataganye mu bwannannyini bw'ensonga mu ownership nga ffena tulina kye tuowningamu era abamanyi ne bagamba nti huwa ijtimaun ijtimau thnan kwegamba kwekuba ijtimau thnain kwekuba nti abantu babiri bakuŋŋaana fa akthar n'okusingakaawo fi istihqaqin mukuba nti bonna balina obwannanyini mu kintu al haqu oba oli awo mumaaso engeri gye tusoma partnerships tujja kusoma al haqu right diriwo gamba nti nina right mu kintu ki ekikuwa rights mu kintu ekimu ku byo ye ownership y'ekintu bw'oba ng'olina obwannannyini mu kintu kitegeeza kiweebwa rights ownership rights ezisobola okuba nti osobola okutunda okukiwa eyo insha allah mu future tujja kutambula tujja kutuuka ekikulu kya byonna nti wano tugasse twegattidde mu bwannannyini ne muku owninga obwannannyini bw'ekintu nga kitegeeza nti ekintu kyonna kye tulina ffenna kyaffe babiri oba kyaffe basatu oba kyaffe bana ekibagamba nti eyo sharika ogiraba nti partnership naye ngeri fil milk mu ownership era ne bagamba nti si nsonga bighadi nazar tebafuddeyo nnyo bba abamanyi ku kiki ekibaletedde okuba nga mufuuka ba partner buyinza okuba nga bosika nga mwenna mwasikire maali kitammwe yafa nyammwe yafa ne mwine ettaka kampani weziri ne mufuuka ba partner fil milk mu ownership muyinza okuba nga shira mwenna mwagula ne mugamba ettaka eyo tuliguze ffena ligenda kukola bino eyo nayo partnership mwaguze ne muba nga mwenna mwinamu bwannannyini muki eyinza okuba nga hiba omuntu najja n'agamba nti gundi swaibu oba peter mbawadde ettaka liryo lyammwe mwembi kaoli abawadde ekirabo ne mufuna obwannannyini mu kirabo kyekimu ekibaita sharikat al milk era si kye tugenda okuwa ennyo obudde nga tunyonyola sharikat kubanga ekyo ebiseera ebisinga tekibaamu nnyo business na trade gye twagala kukolaki gye twagala kuyingiramu yes musobola okubaamu ssente kubanga kiwasikire osobola okukitunda kyoguze osobola okukitunda naye tujja genda nnyo ku kika ekyokubiri wali tewali nnyo contracts ziri awo wasikidde waguze those are small transactions naye njagala tugende ku kika ekyokubiri kye bayita sharikatul aqd partnership contractual partnerships nga mutudde ne mukkaanya ku butya bwe mugenda okukola omulimu ku butya bwe mugenda okutambuza bizinensi yammwe nga waliwo contract gye mugenda okusayininga
oba contract gye mugenda okwogera kubanga al aslu fil uqud wa siyagh al aslu oba ekikolo okuzimbirwa siyagh zonna zibaita ijabu wa kabul offer ne acceptance ebigambo byetukozesa contractual terms na mateeka gabyo mu sharia ekikolo okubizimbirwa nti bikirizibwa kubanga byogerwa because olulimi baluwogera era abantu bakola business nga bayita muki mu kwogera nkuguziza nkoze bwenti kati we are tuli mu kufuuka ba partner nga tuwogedde newankubadde nga amateeka nga tugenda okukiraba ate nga kikkirizibwa mu ddiini omukulembeze okuteekawo amateeka nga Allah teyagafuula gatteeka ye n'agafuula lwa tteeka mimbab esiyasa esharia olw'okugezako okuba ng'ateekawo policy n'okukakasa obwenkanya n'obutakyankalanya society ayinza okugamba nti buli partnership erina okuwandiikibwa mu Uganda Registrations Bureau buli business erina okuwandiikibwa ebyo Allah teyabiteekawo naye bigwa mu buvunaanyizibwa bwe bw'omukulembeze w'eggwanga ne gavumenti okuba ng'erungamya because bw'otalungamya tugenda kufuna obuzibu mu kkooti okulamula ani mutuufu aniki si mutuufu naye ekikulu kya byonna nti contract mu maaso abo tunamaliriza sharikati zino tugenda kutandika the law of contract in Islam aba Islamic law of contract amateeka ga sharia agafuga contracts yonna nga bwe zitambula mu kimu ku byo nti zikkirizibwa okuba nti twogera njogere ne tukkaanya nga twogera tuyita mu bigambo naye mu mulembe gwe tulimu obusiraamu bukkiriza bakulembeza okugamba nti mulina okuwandiika partnership mulina n'ogiregistering twefena kati sharikat laqad company eri contractual like partnership ngeri contractual ng'evudde ku ndagaano nakutula kukkaanya teringa biri ebisigadde naye abamanyi bajawulamu emirundi ebiri waliwo kye bayita sharikatu al ashkhas wansi we partnership waliwo kye bayita sharikatu al ashkhas ne sharikatu al amwal njagala tuwe attention tugambye sharika oba partnerships mu sharia zaawulwamu ebika bibiri bwonyogera ku partnerships wano mumanye ku mulembe guno nti katutwayiramu ne company ne business yonna ezinza okuba nga zirimu abantu ab'enjawulo nga bagenda kukola kati naye nja kukozesa kigambo partnership olw'okuba kyekigambo ekikadde ekiri mu bitabo by'eddiini ate kijja kutuyamba okutandikirawo okugenda ku biki ebiriwo baagamba tine sharikatul milk kampani gye mugattira mu bwaki mu bwannannyini ne ownership ne sharikatu al aqd kampani oba partnerships ezijja nga muzikola actually gwemi partnerships zemukola nga muiziri contractual ziyise mu kulagana na kola ndagaano ezo ne batugamba nazo zirimu emiteeka ebiri kansubire alina akakala muwandiika nga bwe twali tusabye ku ntandikwa y'okusoma kwaffe nti tujja kukwetaaga okuba nga towuliriza buwuliriza oba tulaba bulabi olina akakala muwoyinza okunootinga kati kampani kategori esoose sharikat al milk kategori eyokubiri sharikat al aqd kati sharikat al aqd oba contractual partnerships oba partnerships ezirimu endagaano n'okuba nti zisinzidde kukkaanya okuli ku levo y'endagaano bazaawulamu emirundi ebiri ne bagamba sharikat al ashkhas waliwo company oba partnerships nga zizimbiddwa ku buntu bw'abantu personality yennyini nti the person him or herself nga ebigenda okukolebwa biri ku gwe nammwe ng'abantu abali mu contracting abali mu kuyingira mu partnership eno then wabawo ne kategori endala gye bayita sharikatul amwal nga yes mugendagenda mu partnership mu mikago muto mukago mukole bye mukola naye nga si mmwe ng'abantu tekikutte ku mmwe wabula kikutte ku maali gye mugenda okuteeka mu partnership tuli fenna so kategori esooka ebayingizaamu mmwe nga bwe tugenda okulaba examples kategori eyokubiri mu partnership za contract ya sharikatul amwal kitegeeza partnership egenda kubawo naye nga tukozesa sente zaffe tukozesa maali yaffe tuli fenna tukozesa maali yaffe okusobola okuteekawo omukago ogwo tetukozesa mibiri gyaffe ekyo kikulu nnyo kakati abamanyi bafa mu fikka omukadde baasinga munnange kuwabudde oba partnerships zino ezirimu obuntu ezirimu abantu kiyinza okwawukanako ne kyetuliko ku mulembe guno nti ate obudde tubuwadde nnyo partnership ez'okukuŋŋaanya sente wamu sente zikole nga ffe tetuliimu bannyini ki
tetuli mu butereevu tujja kufuna y'abantu batukolere n'efe bannannyini ekyoya shareholding ekinga tugenda okubiraba kati baba manyi bedda eno structure eriwo ya company corporate world nga bwefaanana nezo corporate companies ne corporate organizations tezaaliwo ku mulembe gwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimba manyi banja abaatusoka tekisekera nti business tezaaliwo business zaaliwo naye institutionalized tezali institutionalized mwene embeera jetuina kati ne corporate mu corporate world kati boba afanyo ku partnership zebaita sharikatul ashkhas bichiye ba partnerships chi ezikwata ku buntu bw'abantu era zebasinga okuwa obudde nga bo consideration muzo eri ku muntu nga iye ekisookera ddala baatunula ne bagamba nti tutunule ku kiki buli omu kyaleeta mu bantu bano ne bagamba singa omuntu aleeta kama in kanat al musharaka bimalin wa amal singa partnership ebawo nga buli omu aleese mali ate nga agenda kukola mu partnership eyo ne bagamba kiba kita sharikati inan tulifena iyo example number one eya partnership sezi kuwata ku bantu bagamba nti singa omuntu oba abantu babiri oba basatu baba nga bonna balina sente zebaita monetary contribution baleeta sente wa amal baleeta capital w'emmaali n'okukola ndoza tukiterezeemu katono emmaali ziyinza okuba sente liyinza okuba ettaka any kind of capital contribution so waliwo capital agenda okuleetebwa then ne human capital nga tugenda kuleeta sente ate naffe fenyini tukole okugeza muyinza okuba nga mmwe gwe ne mukwano gwo mwagala okutandikawo dduuka lya masimu omu naleeta sente ezisooka ezisasula renti omulala naleeta sente oba naleeta amasimu omulala mulaba ate nga mwembi mugenda kukera nga mukole ekiba kita sharikatu inan kitegeeza mutaddemu sente zammwe ate n'emirimu mugenda okugikola mwembi era amateeka ga sharikatu inan weegali tujja galaba mu maaso awo okiraba nti eyo partnership eri kummwe ng'abantu nti mugenda kubaamu munda mu business n'akasente kammwe kamutaddemu amayini bagamba nti kisoboka okuba nga mweyo mu partnership eyo mulimu omu aleeta emaali omulala nga aleeta amal aleeta kukola expertise yagenda okukola nebagamba ekyo bakiyita mudaraba mudaraba nga kitegeeza nti wagenda kubaawo omu ku bapartner aleeta sente aleeta ettaka aleeta ebigenda okukola partner omulala nga ye yasoma expert mu kukola ensonga bakituulemu bagabane ki bagabane n'amagoba awo wonna tukyali ku sharikat al ashkhas oba partnerships ezijja nga ziri ku buntu bw'abantu ono agenda kuleeta sente ono agenda kukola olaba nga bonna bali involved mu ngeri efaananako bw'etyo kati amateeka ga buli partnership gye tugenda okwogerako gajja kuba galambululwa nabagambye tuli mu introducinga emisomo gyaffe egigenda okuddako nga gikwatagana ku partnerships companies okukolaganira ewamu okutwaliza ewamu seeka namunnanga akola bwati kati asobola okunkolera bwati tugenda kuba twogera ku ebyo nga tunaagenda mu Islamic law of contract inshallah kakati ekyokusatu amanyi baayogera ku kye bayita ki al abdan singa enkola gye tukkaanyizaako egenda kuba nti omanyi nze Ashraf Mutagubya ne muganda wange for example Muhsin oba Rajab tukoze cap company kaffe tugenda twoleza abantu muki twoleza abantu kapeti zaabwe mayumba tugenda kusaawa omuddo mu compound z'abantu kati tuli abantu bataano naye tetutaddeemu nti sente batukoze ekyo yalina capital wabula ffenna tukkaanyiza nti tugende tukole emirimu nga tukozesa mibiri gyaffe kibayita sharikatu abdan tugenda kukozesa maanyi gaffe na mibiri gyaffe okuba nti tuyimirizawo partnership yaffe kati enzikaanya ku magoba agaba gakoleddwa ne loose eziba zikoleddwa ekyo nakyo kujja kukiraba maaso eyo kiriko amateeka gaakyo kikulu kya byonna nti eyo nayo example eri wansi wa partnership eziri ku buntu bw'abantu oba sharikatul ashkhas ne bagamba nti waliwo ne gye bayita sharikatul wujuh eri gye tusoose amanyi amalala oba baayo omuyizi ayagala okugenda ewala nnyo n'okugira abamu bagiyita sharikatul abdan abalala sharikatul amal abalala bagiyita sharikatul sanaa
ya kola echo tuchitade mu boli yao oyinza okisanga muri nye dala gwa yagadde okweyongera yo nogamba obache ekino basiche ekino kakati al-ishtirak fi dhimam wal jah wal partnership wejja ne tujibako na yenga tekuli kufarese sente yadda agenda okukola mu yadda emibiri ti agenda kutukozesa emibiri gyaffe tukoleki tukoleyo sente wabula nga wano kiri kuki ku bitiibwa by'abantu abantu abamu bazimbye bitiibwa alhamdulillah kati obusiraamu buteeka vali kuki ku kitiibwa obusiraamu buteeka vali ku kitiibwa ky'omuntu niwe kiba kitegeeza nti contribution ye gy'aleeta mu partnership kitiibwa kye nti amanyikiddwa ali famous asobola okuba nga alina omugabo muki mu kampani era n'afuna n'amagoba kati musobola okukkanya ne mukola partnership nga mukuŋŋaanidde kuki mukuŋŋaanidde ku bitiibwa byemukuŋŋaanyiza nti omanyi nze ndi musuubuzi mutumufu mu kino bwe nzija mu partnership yammwe oba naawe oli musuubuzi mukulu mu mbeera yo bwe twegatta tusobola okutandikawo ekintu naye nga tukozesa ki tukozesa status zaffe muki mu society tukozesa kitiibwa kyaffe mu society kiba kiyita sharikatul wujuh bwetya bwe kiyinza okukola eno ekyali introduction inshallah naye nga nayo partnership gyeri olaba nti ezo nga bwe tuzoogedde mu fikyo omukadde nakati muyita mukadde kubanga abamanyi baffe bamuwandika mu bitabo ebikadde naye ng'akyakola nakati era banka zitambulira okwo bizinesi zano zitambulira okwo mu biseera bingi mu bulamu bwa bulijjo olaba nti byonna ebikwatagana naki n'omuntu kijjayo amakulu go sharikat al ashkhas nti partnership eno weyinaye eri ku buntu bw'abantu yekutte nnyo ku bantu si ku nsimbi zaabwe wabula olengera nti abantu bali involved ba partners bali involved bo nga bo mu mbeera emu bendala mu mirembe gino mbye tujja okulaba waliwo kibayita sharikat attawsiya albasita partnership ziba partnerships naye nga ziri limited limited partnerships nazo gye ziri ku mulembe guno inshaallah tujja kuzigaziyamu episode ze zijja nazo ziri wansi wa sharikat al ashkhas ziri wansi wa partnerships eziri muki ezikwata ku bantu kati bino bya mulembe guno bipya si bye biri bye tusoose ekyokubiri baziyita sharikat atadaamun solidarity companies and groups and all that nazo zigwa wano tujja kuziraba amateeka gazikola ki agazifuga eyo ye sharika oba ye partnership se ziri wansi wa partnership gye bayita sharikatul ashkhas twagambye sharikatul ashkhas sharika taquumu ala asas al i'tibar al shakhsi ye company erimu ng'omuntu ba partners bennyini bakulu nnyo mu yo nti ekituuka ku bo kituuka ku ki ku partnership yaabwe kituuka ku partnership kituuka ku bo bennyini eyo ebadde type emu type eyokubiri gye twayise sharikatul amwal era abamanyi baffe gye bataagendamu nnyo ezimu ku contract zetwogeddeko wali ziyinza okukozesebwako muno ebimu ku byetwogeddeko mu sharikat al ashkhas biyinza okugibwa muno mu ngeri y'okuteeka mu nkola naye basically zino sharikatul amwal sharikatun takunu al i'tibar fiha bil amwal nti ekyamakulu ennyo is the capital contribution buli omu gy'aleese si gwani ate muntu ki olina ki ky'omanyi aa tukuŋŋaanye okukola ekintu kyonna kye tugenda okukola naye nga sente zaffe ze zikuŋŋaanye okukola partnership okutandika company okukola business so there is no consideration that much of a big consideration ku baani abazze mukola ki mukola partners zino partnerships zino mu ngeri y'amateeka ga sharia nti omulamuzi wa sharia anaaba ali mu kulondoola ajja kugoberera sente tajja kugoberera nnyo bantu abantu ayinza bagoberera mu ba employee mu bakozesa be mukola ki be muli mu kukozesa wabula mwe tajja bagamba mwajja kubagendaho katono kati na zino company weeziri era abamanyi baaziraba ne bazaawulamu emirundi tujja kukola emirundi ng'esatu ne bagamba muzo tulinamu attawsiya bil ashum tulina companies nga ziri limited by shares ezo nkulu ennyo
ejja kuba company naye nga limited by shares kwa partnerships mu ngeri mube endala era tujja birambulula wajja kubaawo almasuliya almahduda nga partnership ngiyita partnership naye nga teba bajja giyita company company nga limited by what limited liability company kati company limited by shares jetuogedde tawsiyal bil asfum kiba kitegeeza nti obuzibu bwayo bwonna bunaabutambula bujja kutambulira kuki ku shares ze mutaddemu buli omu shares alina muki mu partnership oba mu company eyo limited liability kitegeeza bijja kukomerera kuki ku bintu company bye owninga nga iyo tebigenda kujja waffe ne wabaawo ekimu ku bikulu ennyo is baita wa shareholding companies wa joint stock ba le company nene is baita sharikati al musahima mulwarabu partnership se nene ku level nene ngo mulaba mabega kao Airtel yalis ya badde tunda shares mwana mwade mufuna MTN ya chikola nga okumanya muri ba partner muri banji nyomu yo ndi mwana mukungana ne mubanga te mumanyina namba mwenkanawa ninga buli mwata de musente erezo zibayo bazi listing amanyati kati yo company weri abantu basobola okukola ki kibaita equity tab basobola abantu okugula muki shares the public can buy shares kakati public basobola okugula shares e partnership nene teyaliwo kunalikwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayokuba nti omuntu asobola okukwata emitwalo 14 abako obwananyini bwagula muki bwagula mu Airtel obwananyini bwagula mu company eze nene kati butya amateeka ga sharia bwe gatulamula ku buli nsonga na buli partnership tugenda kugalaba insha Allah mu episodes ezigenda okubanga ziddirira ekikulu kya byonna olwaliro twagadde tuberenga mweno episode biidhnillah twanjula tugambye twogera ku partnerships na tugaba partnerships zikkirizibwa muki mu dini ne hadith al-qudsi ne tujisoma Allah tabaraka wa ta'ala nga tugamba ana thalithu sharikai nze wa kusatu wakati wa partners ababiri mu business sigaba ba partners mu bufumbo na Allah tabaraka wa ta'ala inabi abagamba sigaba ba partners mu bisigad ne mu business mu business era Allah na tugamba ni malami khun ahaduhum al-akhir banga yomalanga ba partner abo tebatike kuli ali mukola kola ki tekulya ali mukola kulya za manya munne atenge kizibu tuchina kya manyi nnyo business za fwa nazigwa zetukola ne bannaffe lwa kubanti kufik kumala ne kufunika ko uwo mululu ayagala okubba munne oba fembi kati ne tumaliza nga Allah tabaraka wa taala baraka azikoze eki azijeo Allah okubana mu ne partnership ya mu kyali kitegeza kubatira mu baraka na kubayambako na kubasasira mbirenga mukola ki bimukola bitambula si kubona mu mwintu naye mwali naye partner so hadith tujitegere bulungi kitegeeza ebbanga lye mumalanga mukolagana nga temuli mukulwanagana nga temuli mukulya mukweli azamanya Allah tabaraka wa taala ali nammwe mu partnership yammwe naye kasita munatandika okubanga mwagala kweli azamanya mwagala kugenda mbitagasa omwayagala kuyiya munne ono atunda natagamba munne au business bigenda kutandika okukola ki okukyankalana so twegendereze nnyo nitugamba amanyi baffe bayawula partnerships mu ngeri ez'enjawulo okukolaganira wamu mu business mu ngeri ez'enjawulo ne batekamu sharikati milk company oba partnership oba omukago gwe muyinza okutta nga mugutidde guzze lwakuba mwenna mulina obwannannyini mu kintu taata afudde ne musikira okugeza mba oba partner naye mu bwannannyini bw'ekintu kyebakoze ki kyebabalekedde nitugamba waliwo kyebaita sharikati al-aqd contractual partnerships oba omikago gye mukoze ne partnership ze mukoze nga ze zisinzidde ku ndagaano endagaano ntugamba esobola okubanga njogere kubanga bannayuganda tujja kukiraba twagala nnyo gamba twawandiika era n'omusiraamu gwe nalaba nga ali mu kunyaga banne bajje wange nga bakkaanya mu ngeri ya bwasseruganda beesigaŋŋana ne batawandiika ne bagayala mu kuwandiika of course abo baasuula akabonero naye tekitegeeza nti olwokuba oli teyawandiika temwawandiika kati onyage emmaali ye batuuka mu maaso eyo omu mululu ne gumukwata sente n'azirya ez'ekyo kye baali bagala okukola
bwajje wange bando opera seka twali wetti bano bajulira nti bamuwa yagamba tebampa kati it was their word against what theirs katenga nabo tebayinza ku producing evidence kubanga bwato sobola bulwo claiming nti omuntu yaya sentezo omuntu ono bagamba al aslu fi bara'at dhimma omuntu ono tayina musango mpaka mpaka ngo gukoze eki ogu province kati bano bayite basobola kuleta bujulizi nti yakola ki ya leta sente ayite bayinza ko bajulizi ngate bivalopa omusango mukimanyi tekikola mateeka ga sharia na agency okubanga alopa ateye mujulizi aa ugwa alopa omusango kati leta ki leta obujulizi kati bombi bali balopa jendi kati ngate bayinza kubanga abenyini ate bibajulira nti bamuwa ye na agamba tewali bujulizi nengo omulabo ono tewali bujulizi of course bawo buliriza mu sharia ngo oli mu conflict dispute settlement toina kubana saidi ina kubanga uliriza nayo unajola bango omuntu nti gundi ono okusinzira ku ndalika ine face ali mu kupala palanya inabyo so comparing no gamanti ekitufu kye kasente bakola ki bazi muone ego jako mao kati ebintu bibiri bamba mukola partnerships muandike mufuna bakugoba bawandikire na bashariya bayambe ko kubanga babagaidinga echo chim echo kubiri bamba te muandise oyinza okubanga tujja kusobola kupakasa oba kuprovinga bubibo nawo yayebwo mu nsi naye wa Allah tabaraka wa ta'ala diyanatan bakulaba olabibwa era Allah tabaraka wa ta'ala ajja kukolako kakati mbadde mbasaba nga tumaliriza bwe tuba tusazeewo okukolaganira wamu tukeze tugende nti Allah ali naffe tuli fena era obaolyawo inshaallah omulundi ogunaddako tujja kutandikiraawo tumalirize ebikwatagana ku partnerships. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.